Minisita Bala Muhsi musanyufu n'ekibiina kya Nuupu olw'okuva olw'omukulembeze w'eggwanga ate ye ambasada w'e Canada Joy Ruth Ashenga naye amaze okudipootingibwa. Wuuno omusajja eyeepikira nnamwandu w'omugenzi Tamale Mirundi Siniya maama wa Junior ogenda kubanga byonna obifuna maaso awo. Furaha Kashumba si musanyufu n'akatono ate ye Ray P gaakaaba gaakomba bindeeba yazzeeyo dda ew'omuyimbi Catherine Kusaasira mugamba mukyamwasibye abantu bange kansuubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe. Mbasaba video no mujimpe like era n'ensaba gwe wena atanaba kusubscribinga wano kusuvia news extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesubanga byonna byemba nti ekayo wano kusuvia news extra. Nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu kosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano ekyabadde ku Nkudi Festival bannange nakyo kyabadde kitokotanga si kisaani. Kile BF Suma Habuli Saachi Kiliniki bajanjabisa ddagala butonde era nga bajanjaba endwadde zonna ate bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli mukale bakubireko weefunira ebisinga omunna. Bindeeba wa Ray P ye munanga ate amaze okuddingana n'omuyimbi Catherine Kusaasira. Bannanga abasajja bamwagala ki? Abindeeba ono ali mu Uganda ne Catherine Kusaasira naye ali mu Uganda. Munange baalabikiddwako mu kafaananyi nga w'okalaba. Ojjukire emabega kaawo Ray P avaayo n'agamba nti gwe wenna munanga omuwala ayagala okufumbirwa mu bufumbo gyangu nga weesibye bbiri nti obufumbo si bwangu nti ye ate kasita muzaala ku mwana. Ho munange bitabukira ddala osanga bambi Ray P kiyali aliko yali ali ku muliro muliro era bindeeba yalabikiddwako nga yamazidde okubakagana ate n'omuyimbi Catherine Kusaasira. Bwe tweyongerayo ani nnamwandu w'omugenzi Tamale Mirundi Siniya bannange ba abasajja balaba edduka ate mulowooza tewali yamwepikira omuzimu gwa Tamale Mirundi Siniya kagukubono naye ajja kijjamu omwejjuutu kakatame kayina maaso wano omusajja nga yeewera mbono ye nnamwandu maama wa Tamale Mirundi Junior mbu yamwogeredde bulungi mbu atanyirira yenna ayogeza mwanange abasajja temwewuuzaakowapanda kasolya nti obimanyi Saturday Blood nze abadde abuuza kato osobola tukoze tutefuna connection y'ennamba ya mukyala wa Tamale Mirundi boy kinkuba kyeyogeza ebinyuma muganda wange tukoze tukyofuna akanamba ako osobola okanjira ebira muganda wange kankoleza ka video kacho wano nga kyogera ku TV bona ekinyo kyogera ebinyuma. Omuzimu gwa Tamale Mirundi Siniya kagukuba ono yuno yali yagamba kumuziika ng'ayimiridde alaba abasajja abajja okwata bakazi be kati yuno tannaba na kumpi tannaba na kuva ku nsi kankyogere nawe batyo naye ye nnamwandu maama wa Junior baatandise dda okumwepikira kyokka nga bo abantu abamu bagamba nti Furaha Kashumba talina mukazi ate munnange n'ono awo omwami we bwatu takyaliwo mbu bo baagala bakikwasaganye babiri kiseera kye kimu Furaha Kashumba muyina maaso wano ng'abuulirira Tamale Mirundi Junior timunanga alekerawo okuyisaamu abantu amaaso omuntu abadde amulwanirira takyaliwo so ayigenga bwe bakwata abantu mbufunze addemu empisa aleme okweyisa biri byabadde yeeyisa nnagala ali akatambi kayina maaso wano nga Furaha Kashumba ambuulira ate tusobole okweyongerayo n'agaale Junior nawe jangu Junior kankubulye gw'oli kumpi abadde akuwakanira agenzi ekyo njala okikola ki okimanye kati linya ku bureki waliwo badde tasobola kukubajjaeko olwokuba Tamale akola ki waali ompulira muganda ono yampisaamu olumu eggaali najja n'afukamira nanneenenyeza kitange nsaba kukola ki tujja kugayindiganga John aliwa John kamu sirabanga muntu ayina mpisa na bukakamu nga mwanuno twali mu paliyamenti ku nsonga za feza abavandimwe nga ndaba omuntu anyamba simukola ki nga atufaako nyo paka lwe yaŋŋamba oli mukwano gwa taata wange so webale nnyo mugende maaso n'empisa ezo mwebale nnyo bannange mukama awummuze mirundi emiki emirebino byadde agamba nti alina obusajja obwa sapato eya bbulu ne redi abeera akuba luki lwali mumule mirundi mumula mirembe.
omanyi munnange bagamba enswera ekwagala yeekugwa ku bwandowooza Afra Kagashumba Tamale Mirundi Junior yamubuulidde munnange bino byabadde akalakata abantu ng'abadde akalakata abantu osanga munnange ajja kwekomako nti kubanga abadde amulwanirira ate bw'atyo takyaliwo munnange ebintu by'ensi bino byo byewuunyisa ndowooza omuntu ng'agenda kufa abeera akitegeera nti kati buno obulamu bwendimu bwe busembayo omugenzi ono muyina maaso wano mu katambi ng'agamba nze siyidda ku NBS okuddamu okulabikira ku NBS nga balanga mulambo gwange era munnange kyamaze ne kituukirira yagenze okudda ku NBS nga balanga era nabagambye nti okuddamu okundaba ku lutimbe lwa NBS bali babalanga mulambo gwange nti nafudde nze sidda mabega Katonda kasa magiki yange eno gye ntambulirako emponya obutwa emponya ki kasa omale ku exposing siddamu so kale ate singa babeera ready okujjawo biri eyo sikyaddayo wataddeyo ye nze bwe nkola kakati njagala nkubuulire biye bya Tamale Mirundi Senior nga tubyerekereza nkuvuze butereva te paka wa mayanja family mulowooza Dr. Jose Kamilioni palaso neuzo tebali debisanyi bali debisanyi nga balaga bawomirwa bitya chokanga bote bachina mbuzi banange nze ntana okuchukwata kono okisembera mbitira dani mbaina maso wano mukatambi nga bali mukwejova na kwegamba nga ekiri wali chikabuka kanzo kenga batereko namwe mwirabireko vibe yabaddawo nga bali Now, Melo. Melo doesn't want to try. But as we're going to have this, we'll eat some of these caterpillars right now, see? Dr. Jose Kamilioni who's on a palace wa maa ate weba tuweba la vise kulia chisanyi paka kuhulira buroji na imama zinti ano kuchukua asako na imama Dr. Jose Kamilioni ya wagenze na achubwewe na nga ina kulaganti ya uomiru wabitia panago manyi wagambate chuo mela matama abili kale wetuli wetwe yongela yo ne ambasada we Canada Joy Ruth Ashenga onono munangi uenjogera ba mazeda okumudi potinga era nga sawa zona atuke Uganda oluvanyuma lwo kugenda nga atataganya aba abeshibina kya nupo abadde bagenda ku makubo nga byekala kasa nsubira ka video yako ka tambulanya ya ne Bobi Wine yakapostinga ko wali ku page ye ya Facebook ne munnange wenjogera ati bamazedda okumudipotinga wenkongera yera mu kiseera kye kimu ye minister Balamu si musanyufu ya denakatono eri abeshibina kya nupo munnange abakozesa emitimba gano nga bavola nga bavuma omukulembeze w'eggwanga aliko His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bino ebigambo abyogeredde mu lumbe lw'omugenzi Tamale Mirundi Senior yabagambye badiya mukikomye omuntu ayagala obukulembeze si bwatyo bw'alina okukola beera mukakamu olinde ekiseera ky'ekituufu ky'ogenda okufugiramu olyoke okolereko byonna by'oyagala naye buno obudde onaalokola efujjo ku bantu be tuwagira ne be tutawagira nze bwe mba siwagira mwami Kyagulanyi sirina kumuvuma nina okumwagala nga muganda wange kubanga muna Uganda ate nga tanakola NUP ali muyimbi wange nga nza musasula okuyimba ku stage nja kumulwanirira nga muganda wange naye musaba naye awe president ekitiibwa awe ne government eri mu buyinza ekitiibwa paka yewe erijjira mukiwulidde mwena abawagira NUP oba wagira FDC oba wagira NRM gavumenti eriko giwa ekitiibwa paka iyo gyokiririzaamu gyowagira werijja ebasange nga muli walamu ate nga muli wagaga so bwe bubaka bwange eri abavubuka ate mukendeze kunywa omwenge munywa omwenge mungi oyo mukulu tayogedde mwami sali naye munywa walagi mwina n'obuntu bwe muteeka wansi w'olulimi tebugenda bateeka waggulu mubateeka wansi
mugenda tugwa keddaru deni muveno mukwagala obwalo obutanetuuka omwana obutumu sipise kukuba wali nsanze obwala nga butaano nga bona buli mbuto n'emyaka 15-13 mubunoonyamu kyobo muve mu kasooli omuto muli emberenge muwulidde muli eki bibadde ebigambo bya minisita Balamu era ye si musanyufu n'akamu eri ab'ekibiina kya Nuupu munnange abavaayo ne bavoola omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni agaye bannange mufune ku mpisa badiya nti eneeyisa gye mweyisaamu si ya buntu bulamu yadde n'akatono kale bwe tweyongerayo ku Nkudi Festival munnange n'olilipazo yafunye abantu abayitirivu nnyo ne bannange kye bataayonoonye bwe gamba baakoze buli kimu kyonna gwe ky'omanyi ekibadde kirina okubeera mu nkuli era nga musajja watu yamaze n'asisinkana ne Irina ku siteegi byateekoze yafukamidde n'amuyimbira n'amuzinira ye bannaake kale ate ngenda kuba ngambi batuusaako maaso wano mulaye bishi Lilipazo wama ichukumba ye chiechate chie saze banage esanye liyambade ko liyamochu wagonja kwe gamba finali ya mazina sinka na Irina omwana yafukamide omwana yoge dobu gambo bomu kwa no yiba naki njogele chindekichi nenga mazimagali inti lilipazo ayagala Irina maso wano mwina ngate ye wazababi aba wakizbebo na aba mwini dewo mbili mkana akasela kachuli mu akechi yongo vero choku viru wako mgezi tamare milundi sinia ndi muzanyufu nyo kalu uwebale gweno ayoke gwe wajogeze kigambo babiwulira ne kiri okatizunga na ye baganda banyu uwebale abama wulire mwebale atamanyi buzito bwa mwe wa kuchifuwa nga akiza munda munkoze bulungi okutagambika mwebale nyo muzimba ate muzimbulula akoka abagezi mwebale kutambula nange kuvaje twatandikira mwebale kubera ku side yange na kino tukikoze mu byafaayo kiwandiikiddwa njagala okutwala okwebaza ba YouTuber ba TikToker ba blogger aba mawulire okuva mu different media stations Carlos Sparka ne TV endala nyingi nyonyo sinza zimala olwakuba gwaliwo ne bana Uganda kalo abantu tobalabya yes story is a making yuzayuza abantu bofunye mu baddosubira oba baddosubira kitunga kawo muna baddosubira bafuna kati zinani batye basubira uyimbo lutaina video oliyo mulu abadafuma kakati kiraza abantu nti bakowa akamanyiro ne fujjo lya bakritiki n'abantu abefuula nti bategeera nnyo kikovola abantu ababadde wano batiimu fena tubifiirwe kumala bantu jyogo awe nebaliza bakama bwange buli omu asobola okubeera kritiki era atagenda kufuna ab'emiti n'emibize mbayita bajyonkezi otegedde abantu ennaku zino kiraze nti gw'oba oli ku peegi iyo nga bo bali ku peegi ki ndala buli muntu bano beyeetaaga bano abantu ababadde wano balaba sibasira bannayuganda balina ebiseera byabwe n'obudde babinfisiriza ne bajja bakama bange buli omu gye yavudde najja mukudi n'abadde alabira e Bulaaya oba mu bitundu bye Uganda eby'enjawulo munkoledde ddala bulungi obutagambika mwebale nze tebamanyi kye bankoledde kyebankoledde mu bidongo kyama kyaffe kitegeeza abantu bakulimisiza ku ddaala lyobaddeko li ogeze ku ddaala eddala era mukaliya yange siriddamu Lilipazo bwati ate munnange bwavuddeyo ne yeebaza abawagizi be kuba bamulaze omukwano bambi abaleeta kisuubira musajja watu abantu okujja ne bamuwagira we bato kubanga yajjuzizza oh my god munnange awe tweyongerayo ne champion y'ogudo munnaye kasiba kukola banako ka performance ku Nkudi Festival banaye ka performance bulungi bitya era nga si yeeka kw'otadde Martha Mukisa wa my vibe nga wogira abantu bagesina kyala kyako
okwongera ko yo vibe ebadde eri waggulu nnyo nyini ddala mbufunza abantu basanyuse banywedde bakoze buli kimu kyonna gwe ky'omanyi ekibeera mu nkudi bannange aha bannanga abayimbi b'e Uganda bo awe tutuuse bamikwana ate nga ekyokukola tewali tuyina kugumira kyonna munnange kibatuleetera oba bambadde batya oba vibe ebadde etya ku stage kyonna kibatuleetera ku mmeeza fe tuyina ate okuziima buziimi bwe kwongerayo ye ate kabako naye yazze bwatyo ku stage nga w'omulaba nti mumanyi ye ekipawa kibeera kingi nnyo nnyini ddala wali wonna ku stage kwegamba bannange ekitabadde mu nkudi n'ekyewuunyisa abantu babadde bamaze okuteesa liripazo nga bamugamba munnange nno enkudi egenda kusala okuva bino ebintu we byaguddemu okufiirwa omuntu ow'amaanyi ennyo mu ggwanga kati enkudi egenda kusala gisazeemu naye munnange abantu bo baabaddeyo bayitirivu era nga ye Grace Kali naye munnange yabaddeyo okugamba yayimbidde abantu be ne bamusanyula naye naye bajjaji ba kuno omanyi bo tebaagala kusemba nakyo baatandise dda okulingiriza mbu Grace Kali ali lubuto manyi abadde ayambadde olugoye kugambanga luwuzaabuzanga alinganga abisa olubuto nange ewedda neetegereza nnyo kano ka vidiyo ngendo fulumya ekintu nga kiyinako obukakafu naye amazima gakyambuuze sinategeera oba ali lubuto oba tali lubuto bwe tweyongerayo ne Furaha Gashumba ono n'omunnange era yeebazizza gavumenti ya Uganda kyokka ate n'amala n'agitabukira bubi nnyo ngawe mugenda okwerabirako mu katambi awo nze munzikirize nkabalikireko era mbasibwire wano naye ngaate mwerabira BF Suma amboli search kiriniki bajanjabisa ddagala lya butonde era nga bajanjaba endwadde zonna kyokka eky'omukisa omulungi bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli musomo tebabalimba kimirundi aliddawo teri alisikira mirundi n'akola ebintu mirundi byabadde akola abadde extremely knowledgeable kanebaze State House Presence Office etegese bino mwebale but muyiga okusiima abantu nga bakyali balamu tulira manyi nvudde ku layini ya taata these are the facts mirundi yampa ekiramba eky'okwogera byebino mirundi afudde akokulima but in a special way mukyala nakyobe thank you so much mbadde mmanyi enkolagana ejoyina naye ameri akyambadde thank you so much jeno nalweiso mirundi abadde akuyisaamu eggaali naye ofuddeyo n'omuyamba weebale nnyo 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 akapembayo oba oyina emizinga oba oyina ki fenna tujja kuva ku nsi kuno tukole ki tugende mwenna abali wano emyaka 10 from today eri agenda kubeera ku nsi mumpulira pulezidenti Museveni oyo gwe mulaba si mubinga bwe musuubira naye ayina kalingi akakuba buli ki buli muntu mirundi oyo yatuukako akaseera ng'atambulira mu mmoloka ki korona nga talina na mafuta gakola ki nga balimba Museveni bu mirundi yagwa eddalu ndayira nga atya katonda Ameria ne Lusi mwine kikyemba tegeddeko mwebale tutuusizangayo obubaka nze abagamba nkyogera nga atya katonda mukyalo wo w'ekyengera aliwa mama wa Junior aliwa jangu mumpadde eddakiika emu sisobola kuzika mulundi mu ddakiika emu tekisoboka jangu omukulembeze w'eggwanga nga mpita entebe ku nsonga ezaffe ez'ekiyeekera naye nga mugamba omusajja akudifendinga ennyo ng'ali bubi n'ambuuza nti ani titaamale mirundi naŋŋamba ti baŋŋamba yagwa eddalu ne mugamba bw'oba okugwa eddalu kwe kudifendinga ku rediyo teyina ndawu teyina eddalu lye lyanjawulo naŋŋamba oyinza omundeetera waite ennaku bbiri omuyambi w'omukyala n'ankubira essimu kimuseya yayagala mirundi nanoonya mirundi ati mumanyi enkola eyakiyeekera namusanga kyengera wa maono si bwe kiri mirundi yali aganyogenda mu State House ng'agamba nti bakamushenga bali ene kamera zaabwe baagala kunswaza era naŋŋamba Gashumba bwe banswaza tojjanga n'onziika nga nfudde
Ugo mchalo ono, yega ile mirundi ingile motoka, ngatubuga paka kuseta usi Entebbe. Sichila vanga. Mirundi tuwama na reception ya state house edachika kumi, omukulembeze abayambi bene batuita tugende tulabechi president. Sila vanga mirundi inga musanyufu, nga kololo naku. Na mubikila ni mwala wa yari yaka kolachi, yaka fa. Na kuatama kukonaga kolachi, na agamuwa. Mirundi na ngamba, mbade mazemi yaka ijuwe na musambu, nga musembe ni mulabila kutipi. Na neba sanyo, uyubaka weko zechi. Thank you mirundi, tuweba za katonda, orwe chila bocha mirundi. Abana wa mirundi, mubele, bantuwa na munga mirundi. Mzee misawo na maganda Silivia eranga ndo misawo mutendeke atira ngakula ni kitongole kibaita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi chiko lidagala ebya habo ngalija 100% natural ina osteoporosis ina rheumatoid arthritis ina ibadi bibi mutawani bya joints omugongo afunya accident banani byose byenjawo kadyo kitegeza omutima fasitula kitegeeza nga olina omuntu takyajjukira ebyafu byonsi yeerabirayo alina bizimias memoreros olina omwana takula bulungi mu kilaasi bannanguniza akyankalana eddagala likula bulungi ku baana kinamu katika kano tubayita prostate relax kano akaddagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana mulina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kuzekano tagenda kutamukulowooza ku ebyo ebirala enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okukyawo bannange tulina expowerman waba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna buli matyaigatulation waba tuse musawo amala mangu kano kandida oba in harmful bacterias.